Extra media, media. Songa. Moses and Wizzo, 10 years of good life. Okuporu, ate bili kumina munana, Moses wafa. Badesi na bangako mami inga musanyufu. Ngali iru. Bili kumina musanyufu, November 2017, Hotel Africana. 10 years of Reddy and Wizzo. Mami ruyasongo, ruyasema and ozo kubani sanyu. Kati mami abadene sanyu. Urokuba muzee mumakaga ni namusani mumwega tako kusabira Moses. Banaye tuwe yanziza. Banaye alaba kini saha. Mweba ze. Alaba Eddie Kenzo. Mweba ze. Spice Diana. Mweba ze. Alaba President wa National Unity Platform. Mweba ze. Bobby Wine. Banaye nja kusaba hope. Banaye nabaraza wana abalenza abamera ne mami. Naye tulina omwana wa mami omuwala abeereyo najja n'alaba maama we. Hope oliwa abadde mufumbiro. Aha, jangu Hope, sembera wano sister. Ono tayinza kumala wiiki katawuliza maama we. Mukyala naalonga abeereyo ezzana era ne muloko down oba yayitanga wa najja n'alaba maama we. Banaye nja kubasaba mami bwange bamala okwogera twegatte ku chachi faza kirizawe mami esaali yenjawulo emukuuma ate Katonda asobole omuyisa mu 2024 tukomewo wano 2025 okusabira Moses nga mami mulamu ate nga namwe muli balamu era musaali eyo ne faza agenda kusabira fenna nti 2025 tukomewo wano nga tuli balamu.
ngati wali atusidwa ko bukosefu bulemu accident kulwala birwadde mami abagenyi babakulize abagenyi ngeka namba sanje mwe bali nyo kutambula bulimako kujyo mwaka bulimako bulimwezi sijja kugenda nga mmenya bana mwe manyi abakyo Never,
naye yeemanyi naye mbadde nsaba ettaka Moses lye yagula yaligulanga mmaanyi ge teyabbanga ettaka ly'abazzukulu bange buli alyegwanyiza lyaliddese kuba siryamu siryabo abalyegwanyisa ya Moses ekibogo n'abaana be nange nze maama we sinalirwanira ngikuumira bazzukulu bange kuba Moses yali si musajja yali muzadde naye muleme kunkaabya maziga nnamwe mulina ababazaala ate nammwe mugenda kufa sisuubira nti bwe bajijja nibakalubiriza bamaama bano n'abaana bano bali mulibeera mu ssanyu eyo mu ttaka gye mulaze kibi nnyo era kimu tweyanziza bannange nja kusaba mpozi mami kyabadde agezaako okwogera bannange bw'obanga tulina emikwano father tuwangala n'emikwano